Omukutu guliko gwa Ono Media's Uganda omutesitesi nze mutesa kola Derek mabega gwo muzinda logo okulaba nti no mutusa kamaule gonna agabira gakudde wano mugwanga okulaba nti no gwenawe atali mugwanga lwa Uganda atulabire Netherlands atulabire Burkina Faso atulabire Norway ai Cameroon Nigeria aba Oga abatulabira Senegal yona kwetola ensi yona ntino gwe guno mukuru ogwasalawo kuba ntino gwa first hand information oba information yona eba yakagofe tubeera nayo naye mbagamba wala mwe genda bano ku desk yange wala ge bansindika nenu abaana bange bali mu field abangamba ntino muyimbi baby Deo oni yakuyimbira kawanga yalabika munange nti omuka agumuweddemu obala bikakiride kaganga akiride ezira kumwa akiride enyindo jeziro mbekerachi mukoka inahina laji walaji huna basira mwebatero kugamba naye bambi katumusabire mukama ebibi ebyonna bamulamuze kisa kuba fena munsi muno tusobya naye tujja kuba tuwa mawere ka baby Deo wako kona exclusive omusajja yakuyimbira kawanga Afudde omusajja yakuyimbira akawanga Afudde baby Deo no mota kyali kunsi yafunya accident ngadda makage wali eri na bingo yafunya accident ngadda ali makage na bingo emotoka yo yaweddewo era kuifana nyindo ozo birabawo emotoka yo yaweddewo okusinzira motoka yo yaweddewo so bambi naye nakolachi nagenda bwatu so naye abakyali babalamu atusabire emyoyo gyabo ababagenzi n'emyoyo giri mu purgatory mukama aberenga agiramuze kisa najyo gigende mukubo egolokofu getuina agogona ku lwaleero kubanga aga baby Deo tujja gaba wawo maaso tusa gaba wakati naye nga tugenda gaba wawo maaso awo gego mubaka wenda kaseki manyidwa nga huna lebo Lutamaguzi semakula teri andama nzirie muita omusa jono jetu abade tuliko naye ku interview njaula parliament of Uganda nitumugambe ensonga za gravity ne president we gwa singo kwa gala lubati chakula nyisentamu yazira batia naye omupako no Lutamaguzi semakula ine bigabu ya tugambye naye nga tutuna genda kubigambo bya honorable Lutamaguzi semakula katusake tukulage omukulu no wabui gula vitono Omutujju nga aliye kololo kumukolo ogumu ogaliko president yole kaguta Museveni nga mkuwa sechi basa ndoze ba mkuwa sechi basa we wati nga wola bao we atani kilofu kumukile ebigambo bili ebikambwe ntino ebusabala tuina yetaka etaka ero lilio gula vitu ene etaka ero lio gama ntino etaka lili busabala etaka lilio gweto ina lilio gweto ina lilio sebo gula vitu gweto ina taka lilio tude mi wabwa ine taka lilio wani gami President Museveni di President Museveni nine taka liange diliwe jinoweriti na yate tosobola kuvayo kutandika kugamba nti no ettaka lyo busabala kuwa no Love Beach liliyo gwe liyo liliyo gwe lyo ettaka liliyo gwe liliyo katugeze ko kwa ka video yako ngali ekololo oyo amwe ati ekibasa kye kyaleso obuzibu banaye muna tusonyo ekibasa omusajja olwaki mukwasa wepa natandika kubanja dwali gwe gwoli banja gwe omusolo gwe omusolo Oh, I'm sorry, I'm going to go. Video I'm making. If you don't know what you're doing, you're going to go to the city. I'm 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 going to go to Oh,
Video ndo za mujirabi. Video yo, butuma lo jiraba. Pratu kiri de ombaka we Nakaseke. Mulichiko lukuru ure gwanga. Omwami honalebo Lutamaguzi semakula ateli ya antama. Atati ya biduduma. Omudiri wada. Na ye, ubaka we yao tisegwa vitu Omutujju. Ya mugambi ya chigambo chini. Nti gravity omusoro dalo gwa bubu wayini obo gwa mwami Museveni omusoro obo sasula mwami Museveni geno banyi mwami Museveni ya maruari leka kubanja ono gota wa musoro maruari lo katugene mbaka kwa honorable Lutamaguzi semakula tuagala tulewo nyo kwa tuina story ya Omuyimbi oyo baby Deo kubanti nyo ya Afudde kumazo so yeno video ya honorable Lutamaguzi semakula ngadiza gravity Omutujju kiboko ya uchafu. Echo twali badde tetubyogera ko kuba bavuka bangi babera ku social media ni befula bakatonda baba kabaka. Omulimu gwa mukulembeze yenna gwabanja Bobby Wine edwaliro wali omuwadde ku musoro. Njagala omuntu abanje Bobby Wine edwaliro ngo okimanyi nti omusoro muguwa Bobby Wine. Kati wentandika okulaba abantu abeteekamu olwa mento mu Bobby Wine twagala malwaliro twagala makubo. Awo mba sikutegeera kubanga fenanga bana Uganda tulino chimanya ti government ye NRM je tuwo musoro so if it comes a day not andiko gama Bobby Wine tuwe dwaliro gwe wa wado musoro guzimba amalwaliro Bobby yeah. Wine is a Ugandan like you tuchimanyi ti abamba mulina mu trust era bacha jukira nti gwe bawa akaluya wangu ro kulonda ne bali no chimanya Bobby Wine takunganya musoro akwata sente zo kuva munsa ona werera abana babantu abo be basiba makomera be bawamba. So kati bwendaba oli amuleta ko lwa mentalism mbutu tuweddwa aliyo Bobby Wine basi mutegera andi yale so musenyu omusenyu ne semiti ku site katemba oyo katemba national site eri wali eri osobola okukwata omusenyu gwo no gutwalawo no busemiti no busemiti bwo obusawo bwo bubiri no busheka wawo fe tutunulira kimunti aba abaleta amalala gabwe ne fujjo mbu Bobby Wine abazimbira amakubo babu amalwaliro bagende wa minister wa herese bagende wa government je bawo musoro we don't pay taxes to his excellency Bobby Wine neither is he accountable for the construction of hospitals in our country Uganda kati wenda baba vubuka buno obutalina byakolo buberawo mbusima Bobby Wine tuzimbira amalwaliro mbasi kyetaga naye Omuyimbi anti okubera Omuyimbi tekitegeeza anti buli muyimbi ategeera bwo Omuyimbi kozese kitone kyekyo okuyimba singa ya muyise nti Bobby Wine nawo oli muyimbi munafe tu composing leyo ku luyimba that's very okay niyo kutandika okwekyanga mutu wa malwaliro tujja genda okulabanga n'abakozi ba government bagende wa Bobby Wine bamusaba omusaala musebo tuwo omusaala gwaffe anti we bitu obitandika because these people have lost a ground kati olaba abo batandikirizawo Bobby Wine tuzimbire dwaliro tujja kulaba Bobby Wine twagala makubo Bobby Wine sebo twagala sebo otusasulwe sente za fezo omwezi guno abamu balowooza nti Bobby Wine yafuga abamu balowooza mugwe bawo omusolo Bobby Wine yawangula okulonda naye si yafuga kati nzate anti ye president yawangula okulonda naye si yafuga ekyo mulina okubyawula nti yaliwo president abantu gwe balonda okubakulembera kubanga abafuga yabakwesa instrument sopa bwoba okimanyi nti noti Bobby Wine gwobanjo okuzimbira amalwaliro gwobanjo okukolera amakubo genda n'abayo ala abakunganya omusolo mugutwale emagere oli the same it's very simple abakunganya omusolo abayo ala ebagutwale emagere abatemere temereko gunazimba amalwaliro nete mujja kulowooza nti n'olwokuba Bobby Wine mugabi kubensi yo ne mutunulide nti atena amalwali omutandiko kugagenda okugabanja kakati wano mwali badde mutuma oyo mukifo kyogende wa Bobby Wine gravity badde ajja oyo sagala kwogera manyanya agatategerekeka gravity yeva kukijju kakati abo ebyo bebogere ebyo
kakati ayo yali badda janano nyo mubakawo wa parliament oba leader na mugamba tweta ageddwa aliro wano. That is understandable because this country is bleeding. Hospitali tetulina awo malwaliro nayo kugenda eri oyonze mba muyita katemba te bisere bisinga abavubuka ba wano mulina okubaga idinga with the time bajja genda okutuuka ekiseera nga tebakyalina relevance kubanga kakati abo bwoba ovuddeyo kyayogerako kitufu amalwaliro geetaagisa naye gwe agenza okugabanja yazimba amalwaliro gwe muwa musolo yegundi yange yosebo tumaze okugiraba ndowooza bannayuganda mufunye ekyokuyiga ndowooza mutandise okujajinga okulaba wa bwe tulaga baani bwe tulina okusa nja kugezaako okwegezeganyako ne Senyonyi baani bwe tulina okusaba baani bwe tulina okusaba abantu tukolera ebintu oyinza okulaba omubaka omubaka natandika okusaba omubaka omubaka tukolera oluguudo omubaka akwate sente ze ddala mu nsawo atandika okukolera oluguudo enguudo nyinyi nyo zolaba kati olusaala ba loodi ololaba luzze luyisibwa ebbanga eddene naye nga terukolebwa ne luyisibwa mugunu ne luyisibwa muno ne luyisibwa kumpi wakamala emyaka 20 nga abiri naye nga baluyisa naye nga terukole okiraba kakati gwe okubafunayo lupoloti lwa 2-2 12-7 ku musanvu wesonyiwa abantu wesonyiwa abantu mbere bulungi madam Tosqua Derek twakudingana ne story ya baby Deo yonna mu bujuvu life ye yonna byazakola ki mubere bulungi ate mwiraba.